Kencha lero aba erosi babi wakanyiza emmotoka zingi dolubiri songa n'Emmeri lugogoma ekyayogeza Amerika Obwama. Abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu bajungulude enteekateeka minisitule ya gavumenti ez'ebitundu gye yalangiridde okwongeza omusaala gwa bassentebe ba disitulikiti abamagombola ne bakansala baabwe. Minisita wa gavumenti ez'ebitundu Rafael Majezi asinzidde mu kakiiko ka paalamenti akalondola gavumenti ez'ebitundu n'agamba nti gavumenti enawo enteekateeka y'okwongeza omusaala gw'abakulembeze ab'ebitundu ebitundu 10 ku 10. Bassentebe b'ebyalo baakuva ku siringi 1,000 gwe babadde bafuna kaakano basasula ebisiringi 5,000. Bassentebe b'amagombola baakwongezebwa okuva ku siringi 4,000 okudda ku siringi 8,000 so nga bakansala b'amagombola bagenda kuva ku 3,500 badde ku 7,000. Bakansala abamunisipaali ne disitulikiti bo baakwongezebwa okuva ku siringi 25,000 badde ku 50,000. Bassentebe ba disitulikiti ne bammeeya b'ebibuga nabo bakwongezebwa okuva ku 2,000,000 bagabane obukadde 8,000,000. Enteekateeka eno Minisita Majezi yagambye nti ekyateesebwako. Ssentebe wa disitulikiti wa Kiso Dr. Matia Lwanga Bwanika mu kwogera ne kya bassenkyalero agambye nti tasuubira nti gavumenti byeyogera ddala eyinza okubituukiriza. Era ebyayogeddwa Minisita Rafael Majezi agambye byabadde byakugumiriza bugumiriza. Omuntu waawulira nti local government abazitwala bagenda kwongezebwa ebitundu ku 10 ayinza okulowooza nti ekyo kiyitirivu nnyo kubanga tebamubuulidde aba local government bafuna mmeka kati. Ekyokulabirako chairman w'eggombolola afuna 3,000,000, chairman wa district afuna 2,000,000 ne bajjako omusolo n'asigazeemu 7,000,000. Kakati bakansala ate baabo basinziira na ku musolo ogukunganyiziddwa mu bantu. Chairman w'ebusi wano afuna 12,000,000 omwaka. N'olwekyo oli bw'awulira ebitundu 10 ayinza okulowooza nti waliwo ekikoleddwa ate era sirowooza nti yadde proposal ateddwayo nti eneeyita kubanga bakimanye ne bwebala gavumenti terabiriddwa tekibajja mu buyinza. Tulina kusaba nkyukakyuka y'awamu okusinga ebyo ebyoya by'enswa. Yes, sente wa disitulikiti ye Kayunga muna NRM Andrew Mwonga agambye nti n'ezo gavumenti zeeyogerako nti omusaala egenda gukubisaamu ntono nnyo okusinziira ku mirimu akafufunya gye bakola. Okwogera kususse bagamba you walk the talk but government teri kuwokinga its talk. Ekiri mu local government kyo kikabya n'amaziga. Gavumenti yayongeza abakozi aba sciences ebitundu nga 15 chairman wa district afune 1,000,000 n'ekitundu n'omugambo okumwongeza 100% 3,000,000 is useless kuraba inflation n'engeri ebyesente engeri gye bitambulamu. Kansala bafuna 1,000,000 kati nze bakansale wanga ba district bafuna 1,000,000 allowance 1,200,000 kati n'omugamba nti afune 40% 4,000,000 tenkanankana na musomesa wa primary nze DHO owa district afune 1,000,000 omwezi nze amumonitoringa era amulaga ekyokukola asobola n'okumugoba ng'akoze ensobi nfune 1,100,000. Ate sente wa disitulikiti ya Butambala Rashida Nambowa agambye nti ennyongeza gavumenti gyeyogerako terina kyeyinza kukyusa kuba embeera y'ebyenfuna eziwadde ebitagambika. Okusinziira ku buvunaanyizibwa bwe tulina ate kirina n'ekonomi bwetuuse twagala kusaba bayongere otwongere akasente kubanga tetulina bwe tusavinga mirimu gyonna gyetulina okukola ng'akasente ke batuwa katono era sina obutali mbumativu nti ne sente zino ze baatusuubiza tuyinza okutuuka mu financial year ejja nga nazo teziriiyo batugambe mbulinde oba ekisanja ekiddako. Ebintu ebitali bya buvunaanyizibwa Uganda bwe tusalawo ekintu twandibadde tukiremerako naye ku luno olusobola okusalawo ne bagamba ba finance teziriiwo era temuba temulina kye mugenda bakola wabuleero okubaleka. Ssentebe wa ggombolola y'ekya Namukaka mu disitulikiti y'e Masaka Cyrus Kalema agambye nti gavumenti okutwaliramu yeggyako dda obuvunaanyizibwa bw'okutuusa obuweereza eri bannansi ne bulekera abakulembeze b'ebitundu n'agamba nti n'obwo obusente obutono bweyagala okubwongeza tebuyinza kubamala. Okusinziira ku mirimu gye tukola mu local government kati ggombolola sub county sente ezo ntono ddala kubanga ffe tubeerera ddala mu bantu ate abantu bwe babalaba munnabyabufuzi balowooza nti baba bawonye ennaku ey'ebintu ebyenjawulo. Sooka
n'obukubo oba buwummuse mu byalo balowooza nti gwe ng'abakulembera ssente bw'oba olina okubukola kati ezo ssente wandibadde ogaati kalefiise ku musaala gwange mbeeko kye nkolera abantu naye nga nagwo gw'ogenda okufiisaako okubakolera togulaba kati ssente ntono ne be ziba 900 ne bekaba akakadde yandibadde at least nga bulinga obukadde bubiri osobola okuwanirira ku byetaago by'eggombolola mpozzi nga bagenda tuwa arias twandisabye arias bwe baba nga balina kye bongeddeko nazo bazitubalire bazituwe ebikolwa eby'okutulugunya bannayuganda abagenda okuba ekyeyo mu kyondo kya bwalabu bizzeemu nate kaakano omuwala omu asangiddwa nga yasulibwa mu ddwaliro tamanyi na kiri ku nsi oluvannyuma lw'okuba bakama be babadde akolera e Saudi Arabia mwana muwala ono Immaculate Nakimira agambibwa nti yakubibwa bakama be ne bamusula mu ddwaliro nga balowooza nti yali anfudde nzaalwa ye Kasambya mu ggombola y'Emitete mu disitulikiti y'e Ssembabule omuwala ono yazuuliddwa bannayuganda banne abakolera Saudi Arabia ne bamufunira obujjanjabi ne batandika okusaasaanya amawulire ku mikutu emigattabantu nga okusaasaanya amawulire ago nakyo kyabaleetedde obuzibu abamu ne bagobwa ne ku mirimu nyina w'omwana ono Nakacwa Rosemary agambye nti muwala we yagenda ku kyeyo mu 2022 naye babadde bamaze ebbanga kumpi lya mwezi mulamba nga tebakyamuwuliza omwana wange ali mu mbeera mbi nnyo gavumenti ennyambeko nsobole okufuna omwana wange mu mbeera yonna gy'alimu kubanga taata ali mu ddwaliro naye ate taliiko bujjanjabi yadde taliika amuliko n'abadde gwe twabadde tweyambisizza yadde afunye akakisa okugenda otuuka ku mulwadde oyo kaakati bamuganye okuddayo mu ddwaliro mbu olw'okuba yakutte bu vidiyo n'abusindikira abantu ne busaasaana amugambye taddamu kulinnya mu ddwaliro naye taata nnina obulumi obw'omwana wange naye taata nsaba kuyambibwa omwana wange akomewo mu mbeera yonna gy'alimu nze nsobole okujjanjaba omwana wange kyokka Ibrahimu gy'agenda owa kampuni ya Alaska International yatwala omwana oyo ku kyeyo ategeeza kyabbasa nti ensonga eyo bagikolako okulaba nga Nakacwa ayambibwa oba famire yetwogera nayo omwana mulwadde ali mu ddwaliro afuna medication empoze embasi eryawoya omwana mulwadde ali mu ddwaliro ddene era ajjanjaba ali mikono gy'abasawo ebintu ebiri ku mutindo era bannayuganda bye basaanye okwettanira bitwaliddwa mu bungi ddala mu mwoleso gwa CBS PWS oguyindira agwingidde olunaku olw'okubiri nga guyindira mu lubiri lwa Kabaka Mengo nga mwe muli emmotoka kapyata abantu zibeetaaga nsangi zino enteekateeka ey'okwewandiisa okufuna paasipooti ebyokwewunda by'abakyala nga babakolerako bwereere n'ebyobujjanjabi eby'obwereere n'ebirala omusasi waffe omulongo Nakato Jennifer katuwa ebisingawo ebinnonoggo byeyongedde mu mwoleso gwa CBS Pewosa nsindikanja ke ogw'omulundi guno era nga mu kiseera kino wano wenyimiridde mu Pewosa Village ng'ano we basangibwa banna CBS Pewosa boolesezza ebintu eby'enjawulo ebyo bye bakola woddako mu kibangirizi eky'ebidduka kampani ya Foy Motors ng'eno nkozi ya mmotoka ereese emmotoka ez'enjawulo wano mu mwoleso omuli ez'obuyonjo wamu n'ezo ezikola emirimu egy'abalimi kampani eya Movit erese enkola mwekoleddeko abakyala enviiri ku bwereere ng'era omukyala kikwetaagisa kugula kintu kya mutwalo gumu okukukola enviiri n'onyirira okutuuka ku lunaku olw'amazuukira ga mukama waffe mu ngeri y'emu kampani enkozi y'emifaliso eya Royal Foam nayo yeetabye mu mwoleso guno abamu ku boolesezza aboogeddeko ne Radio eno CBS bategeezezza nti ku mulundi guno baagala okulaga abantu bannayuganda biki bye bakola ate nga we baddiza ku bakasitoma baabwe kitibwa Mugondi Harrison kola bwa kitunzi mu Royal Foam olwaleero nno tuli mu CBS Pewosa era tulese emifaliso gyaffe gya Royal Foam gyonna egya spring ine ordinary high density orthopedic gyonna tugirina era tusaze n'ebbeeyi 10% nze Richard Ntale okuva mu Moviti nga olunaku n'olwokubiri omudaala gwaffe twaguguddewo dda wano tubayita naddala abakyala okujja okweyunira saluuni yaffe ey'omulembe wano mu lubiri Mmengo ssentebe w'omwoleso guno Asumani Busuulwa ategeezezza nti olwaleero abaana baakubangulwa mu bintu eby'enjawulo okuva eri abakugu
Tumaya tukubiriza amasomero galeta abaana mu bungi. Twakoze enteekateeka ennungi, abaana bagenda kusoma. Omwana ajje mu mwoleso nga tayitamu buyisi nti ayiseemu alamu dobula, ng'avaayo alina by'ayinza. Omwana yeeyisa atya? Ng'ayiye omwana obuvunaanyizibwa bwe buvunaanyizibwa ki? Tugenda basomesa ebyobuwangwa eby'enjawulo. Abasomesa baagala okubategeeza nti mu ngeri y'enjawulo bannaffe Bannayuganda tuludde nga tutusimba layini nnene mpanvu zitumalako emirembe. Kurashinana mu 8:08 CBS Radio ya Ssaabasajja Kabaka. Nze Nakato Jennifer. Ng'embeera mu kibiina ky'ebyobufuzi ekya NUP buli olukya yeeyongera okusajjuka mu bawagizi n'abakulembeze. E Masaka abavubuka n'abawagizi ba NUP beyawuddemu. Abamu bagaanira ddala okwetaba mu lukwe olwakoleddwa ku kamisona Parliament era omubaka wa Nnyendo Mukungwe Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba. Omusasi waffe Thompson Kayinja y'abirina. Enteekateeka zino ez'okuvumirira Oweekitiibwa Mpuuga kigambibwa nti ziwomeddwamu omutwe emmeeya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja wamu ne bakansala ba City abamu, nga kigambibwa nti bamaze dda okubisa t-shirts ezisoba mu 200 nga ziriko ebigambo ebivumirira ebityoboola n'okuvuma Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba. Mbuuze bagenda okuwa abavubuka ba NUP ng'abamu babajje lambu ne bukakkata mu constituency ya Bukoto East ew'omubaka Ronald Kanyike, abalala Kalungu constituency wamu ne Katabazi Katongole eranga ne mu kibuga Masaka, nga kitegezeddwa nti waliwo bwe bagenda okusooka okukunganira ku hoteri emu mu Nnyendo Kayirikiti olwo bakumba okwetooloola ekibuga nga beekalakaasa. Wabula abamu ku bavubuka ba NUP abagamba nti baabatuukiridde ku nsonga eno bategeeza CBS nti bo baagaanye ne balabula ne bannaabwe nti bakikole nga bamanyi. Nze Mustafa Jowero okuva ku mwalo gw'erambu, batuwadde emitwalo 200 twambale n'amasaati agaliko ebigambo ebivumirira Mpuuga, naye ffe tuganye kutwala ssente ezo. Nze Kalyango Jufulensio okuva ku mwalo erambu, batuwadde emitwalo 200 tugende tuvumirire Mpuuga, twambale n'amasaati tugende tumuvumirire naye tuganye. Nze Kasule Dennis twabaddeyo ku mwalo ne batugamba bagenda tunona twambale amasaati agaliko Mpuuga gavumirira Mpuuga nti tujitwa batuwe sente mitwale 200 na efe twatidde tubiganye Banamasaka bayinza tukuba. CBS bwetuukiridde meya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja bino abyeganye n'ategeeza nti ebyogerwa tabiwabudde nti kuba biri wansi w'okutegeera kwe, kyokka n'asaba CBS nti esengejje wadde talambuludde kusengejja kwa badde ayogerako. Wabula ababaka ba Paalamenti ba NUP abagambibwa nti olukwe luno nabo balumanyiiko beesammulidde ddala enteekateeka eno. Mu ngeri y'emu n'omubaka Katabazi Katongole naye yeesammudde enteekateeka ezikolebwa n'agamba nti Oweekitiibwa Mpuuga akiye akiraba nti amusukulumyeko mu bintu bingi era by'ayina okumuyigirako. Nyinza ntya okubeera mu kintu ng'ekyo? Wababigize nze sibamanyiiko. I don't believe in that politics okuvvoola n'okukuma abantu oba abantu babijja wanze simanyi na kumanya. Some of those things nze ndowooza ndaba binyi actually, that's why I'm quiet. Nze wampuliddeko nga nyega ekigambo yonna anywhere. But I'm very calm. Ensonda zitegeeza CBS nti waliwo n'abakulembeze abalala e Masaka abali emabega w'okukunga abavubuka ba NUP okumeta Oweekitiibwa Mpuuga enziro, nga bagenda kuwanika ebipande ebiriko ebigambo ti Mpuuga twakukoowa, ng'ebirala biri ku t-shirts, nga CBS ekitegeddeko nti kino bategese okukikola ku Sande ey'amazuukira Mbunga bajja kutuukako ne ku lutikkeekako. Sarongo Tomsange Kayinja. Mu America abadduukirize bakyakola butasamuka butasa mwoyo mu kaweefube w'okunnyulula emirambo gy'abantu abana abakyabulidde mu mazzi g'omugga Patapusco oluvannyuma lw'emmeri lugogoma okutomera olutindo lw'omugga ogwo oguyita mu kibuga Baltimore ekyessaza Maryland ne lugwamu. Akanyambirengi kano kaaguddewo ku lwokubiri nga bukya. Meri eno yabadde ekubyeko konteyina ezijjudde ebyamaguzi bwe yawabye n'etomera emu ku mpagi ezabadde ziwaniridde olutindo olwo bwe lutyo ne luwanukayo ne lugwa mu mazzi. Kaabadde kaseera ka kazigizigi, mmotoka ezabadde ziyita ku lutindo zaaguddemu n'abakozi 8 ababadde ku lutindo tebaalutonze, kyokka waliwo 2 Katonda byabiseeko obusubi ne banyululwayo nga bakyassa. Mu kiseera kino
bakanyula yemirambe ebiri wabula ena gichabuze ate ne balubira abadde bakawansi mazika kano batidde okuddayo olw'ebintu ebyobutwa ebyayise mu nnyanja naddala amafuta n'ebintu ebyadde bitikkiddwa ku mmeri. Kitegereke senti abakozi b'omu mmeri eyo mpawo yafunye buzibu bwonna newankubadde mmeri yakutta omuliro oluvannyuma lw'okutomera olutindo. Olutindo lw'e Baltimore okugwamu kyakoleddwa olutindo olwo okugwamu kyolekedde okukoseza ddala ebyenfuna bya Amerika lwa nsonga nti lwe lubadde lukozesebwa okugguka ku mwalo gwe Baltimore ate nga guno gwe gumu ku myalo gya Amerika gaggadde egisinga okuyingiza ebyamaguzi mu Amerika. Olutindo olwo olwa Abraham Francis Scott Key lwazimbibwa mu myaka gy'ensanvu era Abamerika bagamba nti lubadde lukyali lugumu nnyo. Gavumenti ya Amerika eyungudde ekibinja ky'abakugu era baatandise dda okunoonyereza ekyavuddeko akabenje.